Mbaniriza ku channel yange. Leero recipe yaffe eri ku naanansi. Tugenda kuba nga tukola ennaanansi tulabe batya w'osobola okubeera nga ogifunamu emigaso egy'enjawulo ng'ogyongeddekoko herbs ne spices endala. So bwe obadde tonaba kusubscribinga nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Beera ng'ogifuna ennaanansi ginaazeeko bulungi nnyo. Oluvannyuma beera ng'otandika okubeera nga ogisalamu. Nasazeemu ekitima because kyabadde kikaluba, osobola okubeera ng'okisalamu n'okirya, oba n'obeera nga okisalamu n'okiteeka ebbali, then oluvannyuma beera ng'ogisala mu pieces obutonotono nga bu pieces bwe tutera okusala nga like tugisaavinga oba bu pieces obw'okulya. Ennaanansi eno eyina health benefits nnyingi nnyo ng'okubeera nti eboostinga omubiri gwo, ekuyamba okubeera ng'ecleansinga okwoza mu mubiri muli eri, ekuyamba okubeera ng'eggyamu obutwa, then oluvannyuma beera ng'ogigatta mu ntamu otandika okubeera ng'ogicrushinga oba ng'ogisqueezinga okubeera ng'oextractinga juice mu yo. Bw'oba obadde tonnaba kubeera nga onyiga kkade, nkusaba obeere ng'onyiga kkade okubeera ng'oturninga on notifications obeere notified bwe mba mpostinze video empya. Buli lw'onyiga kkade nkusaba ogende maaso onyige ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna obeera nga ozifuna. Then oluvannyuma nga olaba nti nno omaze okubeera ng'ogirabinga mu ngalo zo, ogicrushinze eweddemu bulungi nnyo, beera ng'ofuna budalasiini ow'ebikoola n'ow'omuti, obeere ng'omugattamu otandika okugenda maaso obeere ng'ocrushinga. Budalasiini ono naye ayamba mu bantu abaagala okubeera nga like mucleansinga omubiri gwammwe, muggyamu obutwa mu mubiri gwammwe, akuyamba okubeera nga naye era eboostinga immunity yo. Then beera ng'ogattamu rosemary. Rosemary naye ayina benefits endala nnyingi ng'okubeera nga improvinga memory yo, okubeera nga akuyamba ku digestive system yo, so obeera nga naye omukozesa. Oluvannyuma beera nga ogattamu amazzi oteekeko ku muliro omuleke atandike okuba ng'atokota. Then oluvannyuma funa cardamom, osobola okubeera ng'ofuna owa green oba n'ofuna ono gwe nakozesezza because owa green of late katale ali expensive ate ali scarce, so mbeera ng'omucrushinga paka nga asobodde okukulaga points ezo eza black because ze twetaaga okubeera nga naye agattamu benefits endala mu juice oyo. Then beera nga omu-addingamu muli eri mu juice w'ennaanansi ono, otabulemu omuteekeko omuleke abeere ng'atokoteramu. Bino byonna bigattamu aroma ennungi, bigattamu okubeera nga biwunyisaamu bulungi nnyo, ate ne by'obeera ng'ofunamu health benefits endala nnyingi. Then beera ng'ofuna mint. Mint ono naye ng'ovudde ku ky'okuba nti awunya bulungi, agoba naye obutwa mu mubiri, bikuyamba bino byonna okubeera nti ozibukula omubiri, gw'ayagala okubeera nga ocleansinga body yo muli munda, so beera nga zino zonna herbs ez'enjawulo obeera ng'ozettanira, ozi-addinganga mu byokunywa byo, ozi-addinga mu mmere because tebikuleka kyekimu ng'ovudde okubeera nti biwoomya ebyokulya n'ebyokunywa. So oluvannyuma mint ono beera nga omufuna oggyeko obukoola obwoze bulungi obuteeke ebbali, togattamu kati kalamba because akati kalina engeri gye kakaawamu, so kajja kuleetera juice ono okubeera ng'akaawa. Oluvannyuma beera nga nabwo obuteekamu muno otabulemu. Kati tugenda kubeera nga tufumba eddakiika nga 10 ng'obisseeko. Within no time juice wo agenda kubeera ng'ali ready, ng'ajjudde health benefits. Naddala mu kaseera kano ng'abaana balina ebifuba ne ssenyiga bazzeeyo ku masomero, kirungi n'obeera ng'opreparinga juice ng'ono ajjuddemu ebirungo eby'enjawulo okubeera nga bayamba okucleansinga, okubeera nga bayamba okuboostinga yo immunity, n'okubeera nti naye kennyini awooma. So beera ng'omwettanira ne famire. Osobola okubeera ng'osalawo n'okumufreezinga n'omukolamu bu ice kuba omusana ennaku zino mungi abaana ne bamulya nga ice. Omakinga sure nti ennaanansi gy'okozesezza eri sweet bulungi, eyengedde bulungi such that ofuna omunaanansi oguli rich obulungi ennyo nga guwooma bulungi. Gy'okoma ogufumba gye gukoma okubeera nga muka era ne gukoma okubeera nga guwooma. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Until next time.